Kale, onakula lero mkulu amanyikidwa nga Kibalama. Kedde kukyalirako bannaffe ba NBS TV. Interview gy'akoze ku NBS Morning Breeze. Kibalama wajjidde okunyonyola ensonga ezekuusa ku NUP. Na lwaki biri bityo. Point of interest yange webadde ke ka moment Kibalama wagambidde nti he endorses and he is ready to support President Museveni. Singa abeera ali invited era ng'aweereddwa omukisa. Omusajja agenze n'abuuza Kibalama nti Kibalama, President Museveni omulaba otya? N'atugamba nti being it President Museveni asobodde okufuga eggwanga emyaka 3-5 nga yalina mu ngalo ze bweziti ngaba ng'alikwasaganya. He is a genius. Awa musajja mugezi nnyo. Naawe ekyokulabirako ekya bajjajja bange abaafuga ennaku enkaaga okuli mwami Binaisa, President, former President, n'abalala abataafuga bbanga liwerako. N'agamba n'omusajja atufuze emyaka 3 kitegeeza mugezi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. N'abuuzibwa nti kati are you ready to support him if you're free? Kuba kati agamba nti tali politically free, bakyalike mufuga bingi bingi. N'agamba nti is ready and he will support President Museveni mu kulonda okujja singa abeera awereddwa omukisa. This is the same man eyaliko mu kkooti n'endoosinga ani Bobi Wine. This is the same man bwe bali bagaba ekibiina eyamwendoosinga n'agamba nti Bobi Wine is the next president. Yasaana okuddawo ku generation ekola ki ejja. The same man asobola okuba ngaagamba nti 2021 aludde okukola ne mwami Museveni singa abanga aweddwa omukisa okukola naye. Abamu temumanyi Kibalama. Bwe twatogera ku Kibalama tetwogera ku common man mwe gwe mulaba. Kibalama is a well-trained police officer. Tetwogera ku bapolisi bano bemumanyi aba bulijjo. Twogera ku musajja eyali driver ng'avuga ba president oyogola bevuga ku obote n'avugako ne kutitookera olutwa. Oba kitegedde. Katwogera ku muntu ali ku ddaala level eya SFC kubanga be bavuga president. Bw'otuukira okuba ngaosobola okukwalifaayo ng'okukuuma president n'okwalifaayo ng'okubeera ng'ovuga president ng'ovugira mu konvo ya president men toba wa bulijjo. This man is a well trained officer. Abasinga kyemutakola ki kyemutamanyi oba okitegeera. So bannamajaabu n'abapoliisi babako ne bye baalayira okukola ku nsi muno oba okitegeera, tava ku kyeyalayira muganda wange. So omusajja ono sinayamwekengeddemuko mujja kumuyita w'okusaaga bali nosi. The same man yaduuka mu kkooti n'agamba bamucunya. Bobi Wine n'agenda mu mawulire n'agamba yeyo omusajja bamucunyiza, omusajja bamugyemu enjala, akama kebe kuba. The same man akawungeezi najja natwashinga ebigambo by'agamba Bobi Wine najye ebigere bye nabena nateeka mu bbanga nga tebiri kwenda akamuko okitegeera. So this man is very terrible n'okusinga nekyetulowooza owaawe baba NUP kyemulowooza okitegeera. So mweba mugendako mugendeko mbona this is a well trained man okitegeera, well trained. So bw'atyo asobola okubanga endoosinga his excellency Museveni nti 2021 ye president asaana okuddako era agamba ajja muwagira. That is it. So yo Kibalama naye nga tukyagenda maaso n'okubanga tusulaba ensonga ziri mu kkooti 16 guno omwezi wetugenda mu kkooti weyinza okusalawo ani asigaza ekibiina. Kibalama akyeddiza oba Bobi Wine akisigaza, tunabiraba nga 16 ku 20 hours omulamuzi wali wakomyewo okusala omusango guno. Nze wasyopanye.